Alo. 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 Jebali nyabu. Kale sebo na jebali kosebo. Nze bampita mukunja wa BTFM mu program sisimuka kumacha no mukunja. Yes sebo. Eh. Hey. Wangambi kukubireko. Eh, mna ina de gambi onkubireko nga nine ekizibu. Mm. Mukunja njagala kunyamba. Chichi. Omwami wange ennaku zino yansobera yakyuka kati mwezi mulamba kumulimu agenda kumulimu naate bwenkuba kumulimu tabeerayo bwenkuba essimu ye tagikwata kyokka ewaka kuma olweggulo nti ava kumulimu kati nze nsobeddwa kakati okubayo kumulimu ng'obabuuza ki okubayo kumulimu ng'obabuuza ki mbabuzo omwami wa kwa yebwe mukubire simu takwata kati nokuba yo bamukuwe ngambabuzo oba wali nganja kuogera ko naye naye ngatali yo buli lunaku amala amaze banga ki kati mwezi mulamba mukunja kati gwe kicho osubira bangi gwe kicho osubira kati kachola mukunja nesente zenyi ndatachadda nazo bulungi kyokka yokuba kumulimu tabaayo nze ndowooza oba bamugoba kumulimu kati embeera gye tulimu yakweyiiya baba nga bamugoba kuba nesente zikyajja nze ntetenkanye tubeewo nga bamugoba bambi kumulimu ngaatya okugamba nze bwe ndowooza bannange kakati omanyi kyoba okola bera ko ku simu tovaako esimu ojiwulira yesebo ngata kuata nde nakuzali I have called does not answer ngata kuata esimu nange gwencho gwenjikuba bwajikola atakuata simu simanyi rati katumudde muko tulabe naye omusajja akaba amugoba ku mulimu kandi katumudde mu tulabe kazi Oli? Kwendi. Sebo. Sebo. Gwe, oliwa. Wanji. Oliwa. Atiri wo. Waliwe biyukute. Kakati. Yes sebo. No chairman ya kwebuza kumulimu ngato chajja bagenda kusalako kumulimu. Chairman ata nonyeza chinga buli kimu supervisor akimanyi. Anti kakati obuzibu we buli. Enaku zino kumpi mwezi mulamba jja tubuza ndiyono nga si kyamulaba yalagawa kakati kati kiryawo ze simanyi. Anna. Waliwo abantu abakole nanyonyola supervisor ne mubulira ekizibu kyange. Supervisor wamunyonyola? Namubulira buli kimu ekizibu kye nina yali bagekya. Kakati labayo.
Eh? Wali badu obulira chairman ne kati supervisor kati simanyo bate yayogera oba agenda mugamba kumpi mwezi mulamba tebakulaba. Ekyo kyo kikufu mwezi mulamba kibaddewo nenda nyinyo supervisor kati gwe nyamba kubanga era kigenda kusobola kutuuka. Hey. Onyonyole chairman. Ate kati chichi. Kubanga supervisor namubulira nti nafuna obuzibu. Ati buzibu ki? Omukazi wange yabamu longo usorubuto. Ata yalina balongo omwana omunafa ndi ku stress nina obuzibu nonya sente siziraba omukazi wakulabira bikasera yagala ku bleed ndakola ki kati sisobola kubeera ku byamulimu kati gweja kunyonyola chairman sagala gye lwaki tomulekera na mujanja bu muntu ate muteekeko mujanja biki nze mujanja binze ntegeka buze mutegeera sagala kuteka ku bya stress byamulimu sagala kati nawo bosobola nyonyola chairman banne mundeke. Mundekere dara muneso nyuwe. Ya, ndi uri de. Ndu, sebo olino waba longo ya. Olino waba longo sebo tata. Ndi uri de vyo na. Buli jone uzo msajia kumuli mtatu uka. Wabla banae. Msajia kwe ngoo manyida. Msajia kwe ngoo manyida. Kwenye ngoo manyida. Buli jone kusasi roto wanyo tono tolina. Nen kusasi ya nen kukwata ampola. Kumbe gotelekela wa nalongo sebo wazadaba longo ya banaye na basajja mumanyira kale banaye mbwa gwo manyira gwo ina manya amatono gwo okutetenkanya gwo okwatemba chokano zako no manyira mbunga tako nalongo kale kankubulire olaba mbundo kamuke kafude nako kubika ate nawo olu banaye naye kale kankulinde msajja gwe atoja kudda nze nkubulira ngenda kukulusanya ngenda kukamula banaye ngenda kuva tishari ya kusaza ngenda kuva nobo wanyo kutono boloza mno botaye nalo nabobu mvule otukeringo yevye banaye ngenda kuva kale mukazi gwen kuchaye gasia mwerele nange sija kudaka uwe na kuva. Kino ekiyitabuli ky'omuzi ku mulembe omutebi ate kyayitiridde Beauty Farmer ekintabuli ky'omuzi nenga kikyowuuba bw'otyo naye nemba yasidda nga ni gwekola kuwuuba tamanyi toyina nga wesiba ku bintu siganye siraman nigwekuwuuba amweweredde ngira kuwuuba mwepankapanka nnyo notali wetusigazaamu otutulo ndowa nawe ngaotukyasobaokulya efujjo mamuwoza nti ate oyegira mbw ate kaakano mbaba akagira mbw ate agira kakati ya mugambe bajje bajiri efujjo ade wanikirira kadda kyafiridde mu mbugo Can you read your number?